Besigye ngwa muntu njakala nye Dr. Kizza Besigye. Okay, he's my role model. Yomuku wantu wanzigula amaso nga wenda baba Muwanga Kibumbi, nga wenda baba Honorable Basalirwa, nga wenda baba Betty Nambooze zemba laba ngamba uliriza niwampade gye nkomye okkula ngeza enjiga nti nyina kukkiriza abantu kye bakola so si kibogera. Naye njagala mumanye nti nga kwempa abantu abo ekitiibwa njagala bakunga bannange muwe nammwe abantu ekitiibwa naddala bwe bwe mulaba abataddeyo obudde n'amaanyi gaabwe okugezaako kye okukola kye bakola okulwanirira eggwanga lyaffe. Tuyinza obutakkaanya mu bintu ebimu. Tetukitegeeza nti tufuuse balabi okugeza.